Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu eky'omuziki. Endobeso. Katugendeko mu ndobeso olunaku olwaleero munnaffe yona agamba atya tugaba ajagadde buli omu agamba tuddiremu eyo katugikomyewo ate tunaakola ki. Ndeko nawe ndi Wadesi. Hello. Wadesi nawe nkubani ndi kusimu linga kukatono wabaki. Hello. Chichate kigenda maaso je bale nnyabo. Bale sebe naye je bale ko bino byansi tojja kubisobola. Byansi tojja kubisobola ni onoba. Anti se mukunja wa BTFM mukundobeso. Anti kati mpulira mukayana. Owangambye nkukubireko. Nanyambye mukunja nkubireko naye si. Ne mukunja. Nakubira nkwetaaga naye. Yoge nawe onekende simu kino kyaba kinakyo. Ika. Mama. Mutuyambe mbulira kyogamba. Oli mukayana mubadde ki? Ne mukonja. Okubidde mu budde bubi gwe tokiraba. Okwetaaga nene kyendiko kikulu. Kati nkuleke? Ndowooza walinde ssemu katono naawe. Anti kakati sooka olindeko. Mukunja naawe walinde ssemu katono. Nyabo wali padda akadde kubanga nange ndi ku mulimu gwange naye kakati bongamba lindako nga mtemadde kukubidde simu eyiseemu kati mba sikutegeera. Kale mukunja lindako katono soko mpema dakika ntono male okubidako wano katono ebbali nkugambe. Tayo tambula mpola yanguwa. Kale. Tampulira kyembadde nkugamba mukunja. Nina wange namba gye nakuweereza. Nina wange bamuyita Matovu. Naye kakati Matovu nteebereza okuba nga ayagala maama wange. Baawo ate nga ayagala maama wo? Ye mukunja. Naye mukunja kyenjagala onzuulire ekituufu kyo kyansusseeko kubanga ebikolwa byendabira ddala kyeka. Maama wo yaani? Halo? Sagala mpulire kuba mumeseeri mu kisenge kyovula njogera mpola. Kati kyembuuza baawo yaani? Bamuyita Matovu mukunja. Kale, maama wo nayogerako naye? Mukunja njogere naye omukazi oyo ddala. Kamuwulirize buwuliriza. Kale, beerako tovaako. Kale ate tosooka kuddayo eri. Beera awo kubanga bw'oddayo eri onsumbuwa. Sijja kuddayo mukunja. Kale. Hello. Jebaliko nyabo. Hello. Jebaliko nyabo. Kale sewo naye jebaliko se. Kakati mama jeba nze waliwo ekintu kitutabudde bannange. Nedda tukooye. Nze nkubidde no ndi muganda wa Matovu. Kubanga kakati omukazi atufuukidde ekizibu. Buli lunaku nnoba yali ku mimwa, buli lunaku nnoba ne tutuula mu misango ne gituuka okututama, buli lunaku nnoba. Mukazi katanaba mukazi kyoyo. Ebintu bya Matovu byannema okutegeera. Namugamba ddayo sonyiza omuwala oyo naye Matovu tawulira.
ekyo nsiba nti mugamba buli kaseera yeesonyiwa omuwala oyo naye Matovu yalemera kutawulira kubanga ebintu bye sibitegeera. Omuwala namugamba nze muzaala naye Matovu ne bw'omugamba ye tawulira. Mubadde mubituulangamu naye ne mubyogeramu? Mubadde mubituulangamu naye ne mubyogeramu? Tubadde nga tutuula buli wentuula naye era nga nkyogera naye nenkimugamba nti omuwala mwesonyiwa nze muzaala naye kyamulema. Kati ate olwo ng'amwesonyiwa lwaki? Namugamba omuwala amwesonyiwa, omuwala nze muzaala, omuwala manye empisa ze, manye neeyisa ye, tasobola kufumba, omuwala talina mpisa kuba oli mwana wange nze muzaala naye kyamulema tawulira. Lwaki kati tewakimugambirirawo mu lubereberye nga beefuna? Nkimugamba sirina bembeera naye ne sitakimugamba, nkimugamba naye kyamulema. Maama nga bitabuse. Simanyi kyakola kubanga namugamba amwesonyiwa naye kyamulema. Ate nninga ebbi yagenda zikwasaganya ate oyo amanyi bw'ava eri bw'ajja eno bw'alina ewange bw'alina ewa muwala wange bw'adde eno bw'adde eri kati simanyi wagenda kikwasaganya. Bannange kino kitu kitegeera butegeezi kati awo mulina okutuula mukkaanye. Sina kyenzikanye naye bw'ajja ewange bw'alima ewange bw'ava ewange bw'agenda n'alima ewa muwala wange bw'ava ewa muwala wange ate bw'ajja ewange n'alaba Matovu ansiiga buko. Bannange nze eby'Amatovu saagala kubimanya, eby'Amatovu ne mukazi we nabivaamu. N'alaba omusajja ansiiga buko, oyo omusajja alabika Matovu alina ekitali kituufu ku mutwe gwe. N'alaba ansiiga buko. Alo. Bannange Uganda mwe tuli naye kiti omukubidde ali abadde anaaba oba abadde ayoza omuntu omukulu odda mukuzanyira mu mazzi bwoti olinga omwana omuto. Okusisimuka Mukunja Nakachwa ne Amoti Omubalanguzi. Mukunja esebo nze kanyike ntudde butiikwa Kiwoko. Maama naye atulekemu obuko bwamukwata dda oba agenda mu maaso agende mu maaso ate obukaata bwetangira yeesaladde ebintu yabitegeera. Nkugambye omukazi mwaye lwaki teyeesonyiwa aye Maaka Mukunja Amoti mwasuze muta naye omukazi muyaayo omukazi mwaye lwaki teyeesonyiwa bba wa munne n'amulekera omuwala. Franka Tonis wane Samaria Masaka. Abe Samaria Masaka batulabire. Bere feme kitabuli ky'omuziki katulabe. Mukunja namayanja Amoti webale kuweereza enaalongo waleerukuba. Bane mukazi talina mpisa ekyo bulaba yabisiiganemu. Mukazi talina mpisa yeekuliza mwana we ate n'amuvumaganya oyagala otya bba wa muwala wo bannange. Uganda egenze wala bali kuweereza. Ate bawo kasa yesembereza nyazaala we. Uyuruza ki ekiddako? Ate era kasita owulira maama ngawoza fande tulina buko oba muko weesegeka bukyali Baba kyayoza engoye nnyo. Okusisimuka Mukunja Nakachwa ne Amoti Omubalanguzi.